nafunye omukisa gwotalaba nga nze nasuze Masaka ekyo nataaye nefuna ku malaya kasimu wali ku street ne Masaka sebo wali wa malaya ate babbeeyi Abaganda kino mukikomye bwoba ogula muntu munno omanyiri ogula sembera waali naye Abaganda mugula wefula ebipata byagala kyokka byogula obimanyi Abaganda tegemuga malaya igwe okoleki nkugule jakugwe malaya ani nani yabadde nabeki uno yabadde minima najja fulumayo muganda waali Ojagiro bodi sitimbe ekinandale ojakagala wamaji walumakuba engulu yoyo tumuleko olowooza bakuwane nwaggulu kumbe bamulaba kumbe neleyi naye bamulaba jakugwe malaya ate omusiraamu oyo alingizawo katini bwati ensi nefe essanyu ate abasimu balinayo ku TikTok era okuvaayo na misikolo zennyina kuva Canada UK lwendi kiki kyoyagala okukola onalepo osalako meseji nga ziyitiridde ku ssimu oli mulumu kitujjaawo jakugwe malaya malaya ali yakava mukomera kyekyakusibya jakugwe malaya nze ndi mukomera gwe malaya abana Abaganda twetoloola onakula noiteeri soko tegimala malaya kyeyonnema nzekula malaya oli kusimu aya niwe ekitima nama anyagaitonomuleko muki kano kakondo katala akagulu ako kakondo yetese ekisambi kino kibakweru kasuka akagulu sikula ebbeere sikula eriiso kasukamu otuviiri nogoosa ku kigambo Mukama akwongera omukisa kufuba malaya ginnoba Mukama akwongera omukisa mwana gwe tuwangalidde mu mulimu guno mukazi munno manyi munne amayega kuya munno naye sana you people thank you Barbara mukola kisipiiti ki bale n'abalala mukole mutyo sandula malaya zinne musapotinge wetegeeze nzija omuganda aveero kyokka sitiiti agiraba gyalina okulako malaya yebale nyabo kasitoma nkulaba tukoze tya nkulaba beera awo tojjeeno otundotya yamati balatulangusa owaayo ndabisa nkulaba kuwoza njogera naawe nomanyi kulabisa balatu byotunda ndimanyi kimanyi oli malaya yogera otunda meka shoti yena shoti ena ate musanga otunula eno kulaba ate longo neki longo yammeka etaano kitundu tano kitundu salako tunula etumalisianye kulaba twogera bbeeyi kulaba etaano kitundu salako ekitundu sisalako naawe kale okulabako kwammeka neki okulabako katonayagako eyo nja kulaba gwegere ebbeeyi zekulaba okulabako kwesatu okulabako kwesatu ate okwatako okwatako nekonaagula njagula nze njasereza asembera walutese kulaba ate okwatako okwatako kwebiri kitundu bibiri sulu mukyala ali waggulu ate okuwunyako abaana olina ebintu byewayigira mukomera bagani simanyiwe kwegenda namajaka waba tekukiriza kuwunyako sibategenda namajaka ngekintu setusasira kuwulira alufu ate bamugamba okuwunyako manyikyaddamu anakunyako kwammeka kwabbiri tuwunyirako wa kalate abalugala muna omanyi omulugala ng'anaawulugwa asooka nanafuya ekinto kyotunda wetegemu kabalayawo wetege gwe mulugwana asozikola ebintu bidde ebimu amagezi naawe yimirira nga bwewalolamuza mukazi we yakusibya nga musanga yewundireko ng'alinga oyo ng'ali ebyokulya byange kyokka buli yali mukugulira chipusi nebbiya nayo ojja byegaana biteeke ku lisiiti musajja munnange biwandiike mukwata akavidiyo kwata akavidiyo weyegaana
ekyali abantu kamusagawo n'ayambala jiini ssatu ng'omugirayo akavidiyo wamatunda egugundi alo kasitoma oli otya ndi bulungi oli otya anna alo malaya tosika naawe tosobola kiyituukizaako bwotyo nti malaaya naawe kiwewulewuleko naawe kale nawe kiwewule omuntu yeetuna n'okimutuukizaako bwotyo alo atunda enkuli mama nnyabo kati oyo noonya ekyodoozi kiri kibadde ekitodooka kati oyo noonya ekyodoozi kale sembe ekintu kiwewuleko omuntu naye bannaye ali ku bizinensi ye alo madamu ndi bulungi ndi bulungi oyo wayagala bulungi neyagala okola oba tokola nkola omuntu okola etya nze nsigaddeyo kasitoma omuntu esitunda etya munaana longo munaana nshoti ya 11 muleero katono munaana ng'osiseera byebyo yebibeere nga byaba omuntu anasiyoka atya samira esibere siseremera kiveeko wewende ku mabeere omukyala n'atereza agange gali okukaga alo mabeere akisibere neyekanga n'agira gwati manyi agazizisa omuti n'addamu n'amutereeza muleme naye gwe abakazi abo bakola ebintu okwebeezaawo tusikiriza omukazi agamubala naye luba abasajja bajja kwekalakaasa nga boogera ekigambo kimu tukoye sabatu tukoye sabatu ngala jakulage mala yakasibwe nabuze masaba okimanyi wala abakazi abamu ngaebbeere lyabwe balivaako omukazi anaaba agamba wagenda munnange wamba ayimbawoza wanvaamu wambamu era wabaali wa boyfriend wamumanyi abeera atunuddeero ng'afuba boyfriend we n'amukwata mu kiwatu joseph manyi kyoyagala kwata yongerako nsala kumanyi irayo mukama katonda abakazi mutulabize ennaku yakulage tenakuddekodde waliwo enseke ebbere amabeere g'abantu naawe n'ekiyenje oba oyonkali n'ekiyenje ogerolaba kiri bakumabeere g'abakazi gyakusanga omukazi malaya kasimu omanye ebbere nawe n'ensuuti bakubeere gwendamu okwogera ku bbeere ngenda kubawala ndamu olyogereko omuludyo kale ebyo ebintu ebibeera mu kifuba kale bagenda kikanja yogera ku bbeere wabeerako ku bbeere nkwateko osemekerawo byogera wabeerako ku bbeere ate ono mwemukudde mwayokemu bakuddemu yokwateko ku bbeere nzikaggale nesinga enjagala gyoyagala amabeere gyoyagala n'okuwa fiizi wogenda bannange nange kobamu omu oli oluzira weyagala nte mbonaabona amabeere oyakuwa fiizi osoonoka nze nkuleka nengenda abaana balina amabeere wali wabweru nze nkuleka bwekiruka kukwata ku mabeere g'abakazi ojja speed boat naye fiizi oziwayo nga atalina maanyi omwana yakigambe agamba omwana njagala okuzaalya naye obuzibu fiizi ozireetanga atalina maanyi nawe balina nawugabe binefina byonoonya okwana kwange yabasaane malaya kasiru malaya ki kasiru bali abantu bateteekanya naye bizinesi olunaku luba lunsaze ye kasiru ye muddugavu kale kangule yasigaddewo wangi owagamba ki nsekisokula kasitoma banzireyo nyimidwe ensanyukayo kasiru emasaka oba kasiru oba mulalu baba n'empisa situka kanziremu nzige situka kanziremu nzige mala yazigenze basaze bisakula bajja kusa
Wamuganda wange buuzanze. Awusibanga. N'omwana akusinga sirimu ne weewanga bannange. Jaa kasitoma. Nze kasitoma. Nange nsanyusa okusanga. Oli otya? Amanya go gwane. Yerinnya yagamba ki? Swabula. Ate swabula muddugavu kyusa erinnya. Oli otya? Gwani? Ani? Shobira. Kati yakosatewo. Bwe yakusiga wakolima nnyo n'akuuka kasiro. Oli otya? Gwani? Yagambye ddala. Njagala mbanye ne betwala wa kika kye. Oli otya? Gwani? Ani? Yangawo kuloshobira wonako. Oyo sikugula namumala. Nange ngenda nyimba gy'omukazi eyazaalako eddala. Namumala ne womba sikyamutwala. Eyo okuleka. Mukuli kisitaki mukitegama kipa kiki. Kutinajjako okulobona akulera. Omusajja jatulogera wano eno ng'oddaawo bamugambye yasoose okuloga ku ddogo ne bakulisiza. Okimanyi abakazi bakuloze eddogo netuuka ekyalo ne bituusa meeting. nze tebanoganga fogogo baaloga. Kale jangu. Oli otya? Otunda otya? Otunda otya? Olwagamba ki? Onamuna ku kigambo. Kino kyekigambo mu lwakasimu. Kale enjagula. Akashooti. Yesatu kitundu. Longo. Yetaano. Kyekyo ekisatu bitaano. Ekyo ki? Shooti yongitegedde ngimanyi. Yesatu kitundu. Longo. Yetaano. Ekyo ki? Kyasatu bitaano naye kiki? Anti biri byobitegedde ogambye shooti. Shooti. Yesatu kitundu. Longo. Etaano. Kiki ekyo? Kiki ekyo? Kyekyo ekyesatu ebitaano kiki ekyo? Kiki? Gwe sirika amanyi kusa. Sijja ggulani. Ondibye leero nga si. Omugagga ki? Sente zijja ekasaba ka mukazi okuza otya mugagga. Nsaba Mukama musajja gwe ku bitaano zino z'otuwadde nga Mawulana Dream. Akwongere omukisa. Ogaziwa ofune obukadde bitaano. Yasaba bibyo abasibe muba n'amafuta gammwe naffe abeeru. Gaffe kansabire omuntu. Wama asaba Mukama